Wasuze otya omulabe wa Spark TV wonna osinzire okubeera ng'otulaba kyokola ky'amaanyi nnyo. Nze Ahmed Wahab, programu eno Spark kumakya Monday to Friday saawa zibeera 12 paka saawa 3 ez'okumakya. Mu kitundu kyo olunaku olwaleero tuli wano ekyengera tugenda kubanga tunyumyamuko n'abantu baffe ku mbeera ey'abantu abakulembera mu bitundu ebyenjawulo naddala bamemba ba Parliament oba abakiise ab'enjawulo abo abaludde mu Parliament. Tubongere ebbanga basigale nga gye bali olw'obumanyirivu bwe balina oba baveeyo abaluddeyo ebbanga tusindikeyo abantu abapya batwale ebirowoozo ebipya batwale amaanyi amapya batwale omusaayi omupya. Tugenda kubeera nga tuwulira endowooza z'abantu baffe wano mu Kyengera bwetyo we tugenda okubeera nga tambula naffe tube nga tuwulira endowooza z'abantu baffe olunaku olwaleero. Bulungi. Gyebali mwebale kutambuza abantu Tubatambuza. Amannya gaffe Banadda Antonio. Oli butereevu ku Spark TV. Kaakati tulina ekibuuzo kye twebuuza. Abamemba ba Parliament abaludde mu Parliament baaliweereddwa omukisa ne baddayo oba omukisa baali guwadde bantu balala ne bagenda ne baba nga bakiikirira ebitundu ebyenjawulo? Bamemba abaludde mu Parliament baali badde bafuuka ekyokulabirako ne bawa abalala abapya ne bajja nabo ne bakulemberako. Buli obukulembeze lwe bujja nga bukyuka tetuganya wabeerawo ebibi naye tewabeerawo ebirungi. Ate nga balina obumanyirivu mwagala kujjayo babumanyirivu? Abamu wano tukulembeza nnyo wano okusoma oluzungu naye n'amagezi amaza ekikulu nnyo. Osobola okuba nga nnamu oluzungu tonotono olwogera omuntu n'awulira naye nga amagezi amaza alina mayitivu osobola okukola ekintu mwogera luzungu kyatasobola kukola. Kubeera ndabe bangi nnyo abasoma naye nga bakola ebitaliiyo. Kale tweyanzege anko naye katubuuzeeko. Anko amannya gaffe? Manya gange alinite James. Gyebali Kalisewo. Bangamba muvugisa kimama abavugira wano. Wano stage ekyasize kubeera n'empisa wano ku stage za nezo muno mu. Yesinga okubeera n'empisa n'emirembe n'amateeka amalungi. Okay, oli butereevu ku Spark TV. Gwe olowooza bamemba ba Parliament abaluddeyo be baba baddayo oba omukisa guweebwe bapya batwale ebirowoozo ebipya babe nga bakiikirira abantu? Mu butuufu abaluddeyo babaddeyo naye ate oluusi tebatugasiza nnyo. Abamu ngamba ku bamu batugasiza baddeyo naye oluusi abamu tebatugasiza. Abamu tebabayambye. Okay. Bagamba atakoze yadde aluddeyo bamugyeyo aveeyo. Kale tweyanza egeka tweyongereyo wano mpola nga tunyumyamuko n'abantu baffe ku nsonga eno y'emu. Seeka salaamu aleikum. Aleikum salaamu. Amannya gaffe? Nze Hussein Kifampa. Oli butereevu ku Spark TV. Kaakati gwe olowooza bamemba ba Parliament abaluddeyo ebbanga baveeyo abalala bayingire oba basigaleyo olw'obumanyirivu bwe balina? Kubanga baluddeyo tebalina bye bakoze. Bekkusa bokka mbuto zaabwe tebalina kye batuyamba. Twagala tuzzeeyo abapya tulabe nga Haji Abdu Kiyimba okugeza be basajja ab'embavu abasobola okubeera nga bakolera eggwanga. Esebo. Kale tweyanzege. Anka amannya gaffe? Manya gange nze Mitanda James. Oli butereevu ku Spark TV. Gwe olowooza ki ku nsonga eyo abaluddeyo baveeyo oba basigaleyo olw'obumanyirivu? Nze nendowooza ntuwe ku bantu abapya. Abapya nga Mathias Walukaga n'abalala. Lwaki nze mba nendowooza nti bajja tutuletera ebirowoozo ebipya bajja kuteeka mu Parliament ebintu abantu bye beetaaga. Abantu bali abakadde batuweereza ku kye batuweereza naye ate ne kye batuweereza tukiraba nnyo kuba enguudo tukyali mu mbi amazzi biki n'ebirala bwe bityo. So nti nze nandirowooza nti bano abapya babanga gye bali bagenzeyo tusobola okufuna ku bintu ebituyamba nga Kyengera. Kale tweyanzege. Papa ogamba otya? Nje ogamba otya? Weeyagala? Nnyo. Abalonzi bazzeeyo abakadde oba bateekeyo bapya? Twagala bapya bonna bapya bonna abakadde bave tubakooye tebakyalina kye batukolera tebalina bye bateesa. Bonna mubakooye? Tubakooye twagala nga Abdu Kiyimba ow'ensangi tumwetaagira ddala oyo era bw'ajja tujja kulaba enkyukakyuka. Ffe tetumuwa lwakkala tumuwanga omuntu omukozi ye mukozi ajja Abdu Kiyimba. Amannya gaffe Mubiru John Ekyengera wano. Papa gwe ensonga eno gyogerako kibapya oba tusigaleyo n'abakadde baffe balina obumanyirivu? Twagala abakadde twagala abapya twetaaga enkyukakyuka kubanga omukadde yaba byaliko yaba yalookingira ku ekyo naye twagalayo abapya. Ensi yonna yetaaga enkyukakyuka tetugenda kubeera ku muntu omu. Nze Abdu Kiyimba musajja yali atukoleddeko ko wano yabeera mu Nsangi ng'akyali mmeeya w'Ensangi
alina bye yakola ng'omuntu simuwanga lwa kkala muwanga omuntu kubanga bingi byatukoledde wadde nze talina kyanyambye naye alina bayambyeko abalala be nali ndabyeku ng'omuntu musabira nze akalulu ku lwange kale tweyanzeege chief ogamba otya Sebo kale sebo. amanya gaffe Kawere Muhammad okuva ekyengera wano. Kawere Muhammad oli butereevu ku Spark TV abalonzi bakole batya bazeeyo bakadde oba bateekeyo bapya Bannanga abalonzi mwenna tubafalaasira muwe Onalebo Sseggona akalulu olw'ensonga zino wammanga. Onalebo Sseggona atubeereddewo nnyo ku kitundu kino n'olw'ensonga eyo akyalina ebintu bingi nnyo by'alina otukolera. Tumulekeyo ekisanja kimu kino abalala bajjeyo n'ekirala abantu buli omu asinge kunywerera ku kintu kyasobola kubanga mwami wa Lukagga muntu mulungi naye agira yeteekateeka tujja mulaba 231 esebo. kale tweyanzeege ka tweyongereyo wano mpolampola agamba atya maje Jeni sebo. weeyagala Neyagala. amanya gaffe Amanya naitwa Innocent. oli mulonzi Sebo ndi mulonzi ndi munyankole. olonderawa Waffe Bushenyi. olondera Bushenyi kakati golowooza bamemba ba parliament bazzeeyo abakadde Bushenyi oba baweeyo ku baana abapya babe nga batwala ebirowoozo ebipya mu parliament Kijja sinzira engeri gye bakolamu. Kye kigenda otuweesa amaanyi okulaba nti tubazaayo. Sigula baffe waffe tetulina opposition. wakakasa teriiyo Position waffe ntono nnyo kubanga nga twalabye abantu bangi Kyagulanyi we yabaddeyo ffe Kyagulanyi tumulaba nga muyimbi tetumulaba nga mukulembeze mulabanga muyimbi ewaffe temulaba nga mukulembeze. kwegamba muze kulaba kivulu Era tebatuzize kulaba ekivulo kubanga ebiseera bingi ffe tukulidde mu kyalo tukulidde eyo mu byalo tetulabangako kuki kasi bwe tuwulira ku muyimbi era twena tulina okukola ki okuvaayo Bushenyi tewali bayimbi era sofa tulinga tutalina bayimbi ab'enkizo. Ekisooka tuwulira tugamba abantu aba position either abantu abalemedde mu bukulembeze so twagala kintu kimu bano abavuganya olugavumenti neeriko waki ne begatta bona ne baba kimu ne bajjawo eno gavumenti eriwo bona begatte bavuganye oludda oluvugana gavumenti tosobola kuŋŋamba nti buli muntu alina ekibiina ekiki n'oli alina ekibiina kiki kitegeeza bonna bakolera mbuto zaabwe jasi batulimba bulimbi bagenda kwekolera ebyabwe so tusaba abantu ab'enkizo babeere be bakola ki batulema ate tufeesinga ennyo n'abantu abakola ki abakoze osekede ekisinga nnyo tuluma bagamba eggwanga terimu mirimu fine terimu mulimu naye osanga omuntu omu alina emirimu ng'ena otegedde oli looya ate oyagala MPs noonyako omulimu gumu omulala gulekera abalala oli minisita ate MP nze ngamba oli omusanga minisita ate nga MP ye looya ate ye MP otegedde so abantu bangi abasoma ate beetaaga emirimu naye kati gosanga omuntu omu olina ebifo bina n'abalala baleke nabo bavugetumalirawo kale tweyanza tweyanzeege ka tweyongereyo wano mpolampola agamba atya mwami Mukwaya ate ono abeerako jja kuba ab'embogo be banzaala agamba atya kojja oli bulungi gyebali kakati ba MP abakadde tubazzeeyo oba tuteekeyo abaana abapya bateekeyo ebirowoozo ebipya ku kirowoozo ekyo kyolese kirungi nnyo muto wange naye amazima amatuufu ba MP abakadde waliwo abakoze n'abatasobodde kuweereza naye bwe ntunuulya bwe ngenda okubaganyaamu naddala nga mu Busiro yaffe eno nze omu yasooka okuwakanya ekintu ekyokubanga tulekayo ba MP abakadde naye nga ffe be Busiro tetulina kye tufunyeemu ku ba MP abakadde tubabeereddewo naye mbadde nsaba omukisa oguliwo guno tuguwa abaana abavubuka basobole okuweereza eggwanga kati bwe mbanga ngeraageranyiza ku ba MP be tulina wano ewaffe mu Busiro mukama waffe president bwe yatuwa Bobi Wine Walukagga yakira kubanga bw'otunuulira tubeera naye mu bbato zonna ne mukama waffe nze Mukwaya ayogera ze kennyini namusaako awamu ng'atambuza n'ebigere ng'emmoloka eyonoonese n'atwongeramu amaanyi n'agala tugende tulumbe kitegeeza abaana bavubuka bano asobodde obbakwatako n'obbakumaakuma ekitabaddeyo ku mubaka waffe omukadde mwami Sseggona era nze ntambudde naye emyaka gy'ondaba ng'oggyeko eno emyaka gy'ondaba gyako 15 egy'obuto naye gyeyisigadde gyonna ntambulidde mu DP naye tuwumuleko naffe tuwe ku baana baki tusobole okukyusa eggwanga kati abaana bato basobole okubeerawo kuba DP bwe byange esobodde okubeerawo myaka esukka 4 oba 5 naye banga tasobodde okukyusa buyinza kitegeeza tuwe ku baana abato omukisa
basobola okukyusa eggwanga. Kale tweyanzege muzeeyi wasuze otya? Ndi taata oli bulungi? Essebo. Gyebala emirimu? Kale ssebo. Omulimu guno olabika ogulinamu experience y'amaanyi ya myaka emeka? Myaka giringa kati 40. 40 ng'okola omulimu gwe gumu? Essebo. Kati bw'ontungira essuuti ndabika neesimbawo mpangula akamu. Era bulungi nnyo. Kakati muzeeyi amannya gafa? Amannya nze Gerard Kyagulanyi Center mu Makumbe. Oli butereevu ku Spark? Essebo. Kakati waliwo bammemba ba parliament ababaddeyo okumala akabanga. Olowooza abalonzi babazzeeyo ku mulundi guno oba omukisa baguwe baana bato abapya? Ffe ng'abalonzi abategeera abakola kye tumanyi oli ne bw'aba amazeeyo emyaka 3 nga byatuteeseza tubyagala kati ng'omukulu ono gw'olaba Sseggona nze simala galonda olw'okuba nti omuntu yafunye kaadi si yeeronda. Ffe abalonzi ffe tugera ki ffe twesalirawo omuntu nti ono ajja kusobola ono tajja kusobola. Tetujja kutwala bano bakuwanika mikono nga tateesa. Naye ono ffe tumwesiga n'emyaka gy'amazeeyo ebisanja 3 atukoledde kye twagala. Emyaka 15 tegimala yategeera yekka mu busiro. Waliwo n'abamazeeyo emyaka ba specials gundi ono ow'Ebusogani Kadaga amazeeyo emyaka emeka naye tate abeewabwe tabateeseza. Ffenaffe ono waffe era ekimuzonzeza emirundi 3 egyo emyaka 15 lwakuba nti byakola abitegeera naffe abalonzi tubitegeera. Era nze sinza kulonda mulala gubaleese buleesi nga simanyi ki yali akozeeko. Sinza kuleka musajja wange Medad Sseggona kubanga byatuteeseza neggwanga ate tateeseza nawe wano wokka Busiro East byafuuka ggwanga lyonna. Kitegeeza gwe tolina buzibu ku muntu yenna aludde mu buyinza? Sikirinaako buzibu kubanga Museveni bandibadde bamujja yamaze emyaka 4 lwaki ye tebamujjayo? Olonda? Nze simulonda. Simulonda kubanga eyo kala sigyagala. Pulezidenti wange yoyo waggulu Kyagulanyi Center mu Makumbi oyo. Kale tweyanza nnyo tweyanzeege kendabe ku mukyalo ono eno munda naye atubuuzeeko mpolampola. Maama mwebale okukola emirimu mugyebale. Bangambye muli bakazi bakozi nnyo ssente mulina mpitirivu wano bigenda bitya? Mugezaako? Amannya gaffe? Bampita Madamu Jessica. Madamu Jessica oli butereevu ku Spark TV ogimanyi? Ngimanyi mukama. Ogiraba? Njiraba ssebo. Kiki osinga okulaako ku Spark? Bingi. Yes ssebo. Okay, kaka tunyumyanyumyamu wano mpolampola olowooza ababaka abakadde abalonzi babawa omukisa baddeyo oba bateekeyo bato bapya birowoozo bipya enkuba mpya? Twandiwadde omukisa n'abalala kubanga omugezi tabaayo omu. Yes ssebo. Ssebo ogamba otya? Webale kutunda kamere. Mbaddeko eri ne bangamba gwe asinga okutunda emmere ewooma mu kyengera yonna. Kituufu. Amannya gaffe? Amannya Katamba Abubakari. Katamba Abubakar. Olonda? Nonda. Abalonzi olowooza baali badde basindika bammemba ba parliament abakadde ababaddeyo oba bateekeyo bapya n'ebirowoozo nga bipya? Omubabaka era omubaka tugenda kulonda Samasias Walukaga. Mwagala mupya? Walukaga. Ono tukooye engombe y'okugamba nti yakubba yeyanziba. Talina kyakoze. Kalya kokka. Ate mukozi wa Anita Amongi. Kale tweyanzeege ka tweyongereyo wano mpolampola nga tunyumyamuko n'abantu baffe ku nsonga eyo. Okitegedde yoli agambye bagenda kubanga basindika Sir Mathias Walukaga. Waliwo wano abaana ba NUP waliwo abaana ba NUP wano katubenga tunyumyamuko nabo mujje sooka okendezeeko awo. Sooka okendezeeko omugamba mutya? Ssebo tuli bulungi. Erinnya yenze kansala Kaweesa Joseph wano Ekyengera ow'ekitiibwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yasiima n'ampa kaadi agenda obbakiikirira ku disitulikiti 226. Ndi wano okubaloopera President agenda yita wano Ekyengera ng'agenda e Masaka ku Lwomukaaga. Bannakyengera mbasaba mujje mweyiwe ku luguudo luno era tuli wano tunoonya ssente tudizayininga oluguudo luno tulutimbeko baaluuni. Munoonya ssente zino ssente abantu be bazituwa tusobole okulaba nga tulabisa President tumusanyukireko tumubugirize ze zino ssente z'olengera era nga ennaku z'omwezi nga 3 mwatuwa miliyoni 1.5 zezo ssente z'olengera abantu bazituwa wano Ekyengera tusobole okudizayininga oluguudo luno lulabike bulungi. Bebaza buli kimu kye mutukoledde okutulaga. Kaakati tuli wano tunyumyamuko ku mbeera y'abamemba ba parliament abaludde mu parliament. Olowooza bammemba abaluddeyo abakadde abo
abalonzi babongera omukisa baddeyo oba ku mulundi guno baali badde balonda misaayi mipya na birowoozo bipya mu parliament? Ekituufu kino tuli mu nsi twagala kujja Uganda mu third world tugitwale mu second world. Ensa abaagala okgenda mu second world tulina okulonda abakulembeze abalowooza ku bantu ba wansi. Bwe tugenda okusitula Uganda tujjeyo abakadde tuteekeyo abapya abaana abato bangi abasomye nga balina obwongo obupya. Era nga nze nsaba mu wano mu Busiro East munondere Sir Mathias Mulumba wa Lukagadduka ekibabu kubanga alina ebirowoozo ebiruma omuntu wa wansi. Tweyanzege papa amanya ga amanya agange agamanyiddwa nze taata Kikaaba musaayi gwa NUP. Kwegamba gwe muwanika? Nze ndi mukunzi. Oli Ssaabakunzi. Mu bavubuka sosali ku ntikko. Kakati olowooza bamemba ba parliament abakadde bonna baveeyo bateekeyo bapya oba baweebwa omukisa basigaleyo mu parliament? Kasitoba nze ndowooza yange ekibiina kyaffe kirina mwe kyayita okubanga kisunsula ababaka abatuufu. Era waliwo bekyawa kadi ne kitabazaayo. Kitegeeza nti bamwekenneenya nga tasobodde buweereza abantu. Kati ndowooza nti tuteekeyo abapya kubanga n'obwongo buba bupya. Omanyi mu bukulembeze omuntu kasita obeera ne manifesto gy'okoze bw'obanga obadde mukozi mulungi ono gwe bawaddeyo olina omundaga nti manifesto yange etuuse emakati gimalirizi no handing over mu mirembe babajjeyo baaba. Kale tweyanze gagamba atya papa? Ndi bulungi muganda. Nawe oli Ssaabakunzi? Seboze ndi Ssaabakunzi ndi activist omulwanyizi w'eddembe amanya Sserugo Musoganyi. Ndi omu ku bavubuka akalukali akaggwa ku manifesto pato ya polisi gwe yatomera n'enduuzinga n'okugulu kwange kuno okugulu kwenina ku artificial President Kyagulanyi yakungulira. Era ndi activist gwe mbadde mulaba alwanya eddembe ly'obuntu ku babbi b'amabaati omuntu eyali talina kugulu abakadaama b'ebweru. So yenze muganda wange. Kakati gwe oyogera ki ku ky'abamemba ba parliament abaluddeyo babongera ekisanja oba bonna baveeyo muteekeyo misaayi mito? Gwe kyolina okumanya bino bye tulimu si bya business. Wabula tuli ku muntu oyo ayina endowooza y'okununula eggwanga. Ensonga lwaki we bali nga baveetinga abantu batunuliranga nnyo omuntu asinga ground yabeerangako percentage ennene. Ti ground wafunangayo percentage 6. Era omuntu yayinanga following ennene gwe bawanga kaadi nti omuntu oyo ajja kusobola okukunga abantu. Enikesa akalulu kaffe nga bakabbye nga bujere badde bakabbanga nti banaye tubanje akalulu. Naye kati omuntu atalina ground agenda kusobola kyo okukunga abantu badde ku luguudo nga abantu bamwagala. So balondanga abantu we balaba nti abantu babakkiririza mbe bantu bawa kaadi. So tebeetegereza nti ono omuntu amanyi ebyobufuzi kubanga ne mu parliament gye bagenda opposition talina kiteeso kye yali ateesezza ne kiyitamu nga Museveni tasoose kumala kukikkiriza nti kiyitemu. So ensonga gye tuliko yakununula ggwanga so si kumanya nti oli alina ebitabo bingi bw'amanyi okuteesa ennyo mu parliament. Twagala muntu alina ground wansi nga sookunga abantu ng'asobola okwogera ebyo ebibakiikirira. Yensonga enkulu. Abotyo bwe tutambudde olunaku olwaleero tubadde wano ekyengera nga tugezaako okubanga tunyumyamuko n'abantu baffe ku nsonga y'ababaka ba parliament. Olowooza abaluddeyo oba abasaavinze ebbanga eddene baali badde baweebwa omukisa ne basigala nga bakyateeseza eggwanga oba wateebweyo abantu abapya mu parliament abasobola okugenda n'ebirowoozo ebipya. Endowooza z'abantu baffe ab'enjawulo osobodde okuba ng'oziwulira. Mu kaseera kano kankuzzayo mu studio ewa Kfas ne Miuka babenga bakongera ne programu yo Air Spark kumakya. Nze Ahmed Wahab tova ku Spark TV siba bulungi weraba.